Temugaana kutambulira mu butuukirivu nga muteekateeka mbaga ya kuyita byalo na byalo. Omwana ow'obuwala ku nsonga eno yalina okutwala omwana omulenzi ewaabwe. Mpakanya ne sekuwakanya omuwala yenna agamba talina waabwe. Ebiseera ebisinga kuba kugaana kusiima, buba butasiima. Wabaawo abakukutte ku mukono b'oyinza oga nti bano be bange. Bw'olwala olina w'olaga. Nolwekyo era bw'oba ofunye omusajja funa w'omutwala. Waliyo abantu abagamba tebalina waabwe. Bw'okinoonyerezaako nga ddala kituufu nga bewaba bonna baggwawo, engeri gye baggwawo yebatetegerekeka nga saidi yonna baggwerawo ddala ddala ddala. Kisoboka oba baafiira mu bubenje oba baafa batya, n'asigalawo yekka. Tolina ky'ovunaanibwa kubanga temulina gye mulaga. Oyo nno omwagalanga nnyo, mubeerere byonna mu byonna, kuba tolina gye mulaga, naye alina gy'ateekwa okukulaza. Tokkiriza kuyisaako bbanga ng'otambulira wakati mu musango gwe tukakasa nti weeguli. Genda mutereeze ekigambo ekyo. Genda mutereeze ekigambo ekyo, kubanga Bayibuli etugambye nti okufumbirigana kwa kitiibwa eri bonna. Tewali muntu mu nsi atagenda kufumbirwa ng'ayagala. Tiwabanga ajja n'akubuulira enjiri ey'obulimba. Omanyi abakazi bangi nnyo nnyo ate abasajja batono, n'olwekyo kaakati awo oyinza obutafumbirwa, osobola okubeera mu banaafikka singa buli omwana aba atutewo owuwe. Obufumbo bugabibwa Katonda, era si bonna nga bw'obalaba mu nsi nti beeteeseteese okuwasa oba beeteeseteese okufumbirwa. Naye buli eyeeteeseteese okufumbirwa ajja kusisinkana neyeeteeseteese okuwasa. Katonda bw'akuyamba n'osisinkana neyeeteeseteese okuwasa, mwewase, temubeera mu kibi.